Omukulu yabadde amizze omusu yabadde ankubye amasasi kyabadde nti navudde gye navudde ku ssaawa musanvu ne njawagula emmere mu ku pier 1 entinda ne nsigala mu mmotoka ne nkola oda bandetera emmere kakiwaliddewo omuntu nadde ndi mumotoka nga mpula emmotoka bagitomera so ne nfuluma nkebera omuntu atomera emmotoka nagenze okufuluma nga olredi manaja ne security webali bamusaba ekisumuluzo bamusitopinga okukola ki baagala bagimugireko yadde agezaako okuvaayo naye ng'ayadde very high so muddakiika nga emu mu argument eyo toddamu kuvuga because yatomedde n'atomera naye nga ye buli lwakola reverse akola ki atomera namugaga yonoona emmotoka ne tumugamba kati manaja nange wa security nitwagala tujeyo ki ekisumuluzo mu ignition kuba endabirwamu yabadde wansi kati bwe yalabye nga takikwata ye n'akwata pisto kati mukwata pisto n'aggulawo oluggi kati weyaguddewo oluggi of course netuluviira then manaja n'amukola ki n'amukwata n'awaneka omukono yamukuta omukono nenkwata omukono nenkuba ki pisto negwa so lucky enough musirikale wanga waali atejjukira naye akutte so bwagiraba n'agikwata nadda wabbali then netumu omusirikale najja netumumuwa naye nagezako nnyo okulwana okuddayo mu motoka kati nze mindset yange ngamba omuntu buli lwalwana okudduka mu motoka abajjayo mundu ndala oba emundu esooka so netugaana okumukkiriza okuyingira mu motoka kati omusirikale we yagambiddwa maye tumuhandikafinge netumutwala kuki ne bamutwala ku poliisi kati ne bankubira ne bagamba nti emmotoka bagenda gitwala naye buli muntu yenna abaddewo abeere witness kiki ekiri mu ki mu mmotoka nga tebanagitwala era twagenza okukebera nga emmotoka ebaddemu zi eke n'ebiralala bingi so basically I believe wenjogerera I'm not supposed to have lived today I didn't even know that is my day of Father's Day but today my kids would have not had a father kati tebalina baana ate sirowooza nti ngenda kubeera lucky nga bwe mbadde buli kiseera mujjukire nti nze bino ebintu abantu ababifudde ebya politics ebyakimwe mujjukire nti nze ng'omuntu bali bankubye ku masasi ate omuntu yankuba masasi yali atamidde so sirowooza nti katonda jabeera nga mpa chances nyingi nze ndi muyimbi nkola kiro toyinza kuŋŋaa lwaki atambula okay ekino kiri mu parking tekiri mu bbaala ndi mu motoka yange gye batomedde so bino zino experiences tuzisanga so many times and you want to stop kati ensonga lwaki kino kyagenze wala omukulu oli alina bye yakoze ku poliisi ate abaserikale ne bajja bantu be ne bajja ne bateeka poliisi ku nyala kati that is another story altogether naye nga nze ku saidi yange kasitamba nga nabadde mmaze okutaasa fact nti nno gayitazeeyo mu motoka kubanga mujjukira waliwo abaserikale abatera oba abantu abalina emmundu oli agenda eka nayambala uniform najjayo emmundu ye nadda mu bbala n'akuba ki abantu amasasi so nze saabadde seerwanirira nga nze nadde nwana nti omuntu ono engeri gye yabaddemu yabadde ebo nti asobola okukwata emmundu n'ayingira ebbala kubanga of course kati bwomuleka n'ayingira mwenna mudduka bw'olaba nga alese eka ate mudduka muddawa mubbala ate bamudda mubbala bw'ayingira ajja kuba gwakoze ki gwasanze that's how those stories have come before so wano you'd rather two people run ne bazanyo manage oyo kubanga bwe yamugwiridde ate nze abantu ne badduka nze sadduse nalumbye bulumbi muyambe emundu tukikole ki tugigyewo but we've understood that it was a problem of okunywa yadde hayi and I think there's a lot naye kati wewe kiri abakulu bakiina and they're handling bulungi.